تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه أجمعين ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد، إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه. amatenda manjevuga Allahu tabaraka wa taala, tumutendereza Allahu subhanahu wa taala n'amatenda amajjuvu, tusaba Allahu subhanahu wa taala asooka okusaasira ku wekitibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam gatutumira bashira wa nadhira, nga musanyusa ate nga mutiisa, nga tusanyusa n'enjina ya Allahu tabaraka wa taala tusobole okubeera nga tugikolerera ate nga tutiisa n'omuliro gwa Allahu subhanahu wa ta'ala, tusobole okubeera nga twesamba amazambi gonna n'ebyonoono byonna. Tusaba Allahu subhanahu wa ta'ala an yujziyahu khayra al-jazaa, abeere nga awa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama empeera esinga okubeera nga nnungi era nga nnene biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, olw'omulimu omunene gwe yatukola sallallahu alayhi wa sallama. Kuba akafaananyi nga si ggwe musiraamu olwaleero, kuba akafaananyi nga si ggwe Muhammadi, si ggwe Abdallah, wandibadde ofaanana otya? Tufeeyo nnyo okumusalira sallallahu alayhi wa sallama, akthiru salaata alayhi, tufeeyo nnyo okumusalira sallallahu alayhi wa sallama olw'omulimu gatukolera omunene, ate nga buli omusalira gwafunamu. Man salla alayya salaatan wahida sallallahu alayhi biha ashara, oyo yenna ansalira omulundi gumu Allah subhanahu wa ta'ala amukubisizaamu emirundi 10 n'abeera nga afuna empeera. Allahu akbar, oye Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma ba'du, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah. Baganda bange mbakotera nga seereseeyo tutya Allahu tabaraka wa ta'ala, tuteeke mu nkola byonna Allah subhanahu wa ta'ala byayagala, tulekeyo byonna byatuziiza Allahu subhanahu wa ta'ala. Ensi ejja kutwanguyira, ensi weetuuse kati ekalubye, naye tunabeera nga Allah tumutidde ejja kutugondera biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Olwaleero biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tugenda kusomako ku self reliance oba reliance to Allah, the true reliance to Allah subhanahu wa ta'ala. Okubeera nti omuntu weesigamira Allah subhanahu wa ta'ala, truth of reliance, obutuufu bw'okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala buli luddawa? Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza n'atugamba nti wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Mazima eri Allah subhanahu wa ta'ala gye muba muteeka essuubi lyammwe lyonna lye mwagala okufuna kuno ku dunia ne ku akhira. Eri Allah subhanahu wa ta'ala gy'oba olina okubeera nga weesigaamirira. Naye tulina abantu kati olwaleero twesigaamirira mu nsonga endala, olina bajjajja, olina baani, gyotwala ensonga zo bazikolereko ng'olowooza nti Allahu subhanahu wa ta'ala tajja kuzisobola nnene nnyo. Bw'otwalira ensonga ozikolako Allah ye yabatonda, naawe yakussa kuno ku nsoobeereko, ate era yasalawo Allah subhanahu wa ta'ala mata tughadiru ad-dunya, ddi lwagenda okutwala omwanjulire byonna by'ozza okola kuno ku duniya. Fa'innoki Allahu subhanahu wa ta'ala fa in lam takun tarahu, bw'onaabeera nga Allah olowooza nti tomulaba, fa innahu yaraak, ye Allah subhanahu wa ta'ala akulaba, byokolera mu nzikiza ne byokolera mu musana. Innahu alimun bidhati sudur, Allah subhanahu wa ta'ala manyi byonna byetukwesa emitima gyaffe. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala al-afu wal afiya fi dunya wal akhirah. Tusaba Allah atusaasire, atusonyiwe, atuwe obulungi ku duniya kuno ne ku akhira biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ensonga at-tawakkulu, okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya haqiqatu at-tawakkul ala Allah? Omusiraamu ogenda kwesigamirira otya Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumwesigamirira?
فإن التوكل عباد الله من أعظم أنواع العبادة. Omusiraamu okubeera nga weesigamiridde Allahu subhanahu wa ta'ala n'omukwasa ensonga zo zonna ezikulumya omutwe ennene n'entono, kye kimu ku biraga nti mu butuufu okoze ibaada ennene. Allahu akbar. Okwesigamira Allahu subhanahu wa ta'ala y'emu ku ibaada ennene nnyo. Allah kyava tugamba nti wa ala Allahi fatawakkalu, eri Allah subhanahu wa ta'ala gye mbamuze ensonga zammwe zonna in kuntum mu'minin, bwe mubeera nga muli basiraamu abannama ddala, bwe mubeera nga muli bakkiriza. Oyo yenna eyeeyita omukkiriza, akalombolombo akakolaga nti oli mukkiriza, attawakkulu ala Allahi subhanahu wa ta'ala, obutemalaamu nansi eno, obutawankawanka nnyo ensonga zino ozikwasa jalla sha'nuhu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ojja kubeera nga ofunye obukkiriza obw'amaanyi ddi nga Allah subhanahu wa ta'ala omwesigamiriza ensonga zo zonna. Seeka mbadde nsaba ku dduwa, waliwo ebinnemeredde, nja kukuwa edduwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala yajja ogiteekawo ebeere ng'ekkoledde. Omusajja oli wenna ng'asoma edduwa, Allahu akbar, naye n'ekizibu kiti olwansomera edduwa n'ebeera nga eyitamu bulungi, musajja yankolera bulungi oyo, noweebera Allahu subhanahu wa ta'ala nti yasalawo kibeere ne kiba. Innama amruhu baina al-kafi wa nun, ensonga ya Allah subhanahu wa ta'ala eri wakati w'ennyukuta ebbiri kaafu ne nun. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, bw'aba yagadde ensonga yonna ebeere oba ereme okubeera, agamba bugambi nti beera ne kibeera. Allahu akbar. Tumusabe Allah subhanahu wa ta'ala ebyo tutawaanya mu duniya eno byonna yabirina, byonna byonoonya okufuna ku duniya kuno ne ku akhira. Allah subhanahu wa ta'ala lahu mafatihul ghaib, yalina ebisobozo ebyekwese byonna, bwe by'omusabe ebikyaganya okubeera ng'obifuna, musabe Allah subhanahu wa ta'ala ana al-layli wa atrafa an-nahar, emisana n'ekiro ojja kulabirawo ng'akugguliddewo min abwabil khair, mu miryango gy'ebirungi, naye ng'okoze ddi? Ng'okoze kye bayita attawakkulu, okumwesiga Allah subhanahu wa ta'ala n'omukwasa ensonga zo zonna, so si attawakkul. Waliwo okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala kita attawakkulu n'omwesigamiriza, nobeewo ne tawakkul okugamba nti oba oli awo anaakinkolera, kale nzikwasizza mungu naye simanyi oba binaakola, awo ate tebijja kukola, kubanga okosita attawakkul kwegamba omwesigamiriza tomwesigamiriza, olinamu taraddudu okubuusabuusa, zimukwase zonna ensonga zo. Omusajja abuze noonya kufumbirwa, mukwase Allah subhanahu wa ta'ala. Ennyumba eremedde ku olopuleeti, gikwase Allah subhanahu wa ta'ala. Omulimu guyuugayuuga, bakuvuganya ku mulimu, bikwase Allah subhanahu wa ta'ala. Olina obuzibu, abaana b'ozaala balina obuzibu, tebategeera basoma mu kiraasi, saba Allah tabaraka wa ta'ala. Olina obuzibu bw'ebyenfuna, essente zibuze, essente ziganya okunywerera mu nsawo, fatawakkal ala Allah, bikwase Allah subhanahu wa ta'ala, omusabe ajja kubeera nga akugula biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ng'amulaga obukulu bw'okumwesigamiriza ensonga ze zonna, n'amugamba nti fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Muhammad, bw'obeera nga olina ensonga yonna gy'agala okubeera ng'okola, kyonna ekiba kikkaluubiridde, fatawakkal ala Allah. Ng'olina ekikkaluubiridde, bikwase Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'ofuna obuzibu bwonna, Allah akumalire. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yavumwa, yakubwa, yagoba mu kitundu ky'ewaabwe gy'azaalwa e Makka, n'asengukira e Madina. Naye olw'okuba alina tawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala, n'abeera n'okukkiriza mu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yamukolera ekyamagero n'amuzza e Makka ng'ate yafuga e Makka ne Madina. Oyinza okwagala ekintu Allah subhanahu wa ta'ala akikkolere, n'akikkolera gwe n'olaba ng'ate Allah akkoleddemu obubi, naye ate Allah ng'alina ekirungi kyagenda okubeera ng'akuwa mu maaso biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Yamugamba owange gwe Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, bw'ofuna obuzibu bwonna, ensonga zizze eri Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 59 suratu Ali Imran, gyasangayo aya eyo gamba nti fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Aya mpanvu naye tujja mu kitundu ekyo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, ekikwatako kubeera nti omuntu obeera ne tawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadri wa ila liqa'in qadim insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Afunye video sharing biidhnillahi tabaraka wa ta'ala.
teweerabira kubeera ng'olikinga RTV Facebook page yaffe ate ne ku YouTube inshallah tabaraka wa taala obeere ng'osubscribinga osobola okubeera ng'otuusibwako byonna ebipya biidhinillahi tabaraka wa taala ebya Ramadan Television. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة